Akabeza. Hosea nnya mukaaga. Bayibuli egamba nti abantu bange bazikiridde olw'okubula okumanya. Kubanga ogaanye okumanya, nange ndikugaana okubeera kabaka. Nga Mukama ye mubeezi wange. Banyamo ne basibo nivogena neotula. Kansala wavubukono nga wamaze okulayira. Nyenda kubanga nyaniriza kansala Kasobeza. Ajabeerera ye nga alayira. Sebo Kasobeza, kwaniriza. Nja kusaba bamuwe Bayibuli yene nene. Jabakosa nga wani wakosa. Neda tata. Umanyi Bayibuli yeze zimu za guamube nyingi. Nzino Bayibuli yange mbala. Kumala. Banga ebiri mumbi manyi. Kale kozeso yu. Sebo, neyanza nyo neyanza. Ogenda kudamu ebigambo bino wamanga. Tata, angasina ba kudamu ebigambo. Sebo. Uchukulu otia. Tukula nga mateka weja tugamba tukula iza. Ebigambo byenjogera wamanga wano. Biyo damu. Bigambo bugambo. Bia nyini nyini nga bibiba. Amateka getukolera ku omuntu nga amaze okulya akalulu n'alayira. Siwe kino okuba. Kyekyo. Nze ngoberera Bayibuli. Ate Bayibuli yekolera ki? Maama kyekibikulawo mu kuva essuula abiri olunyiriri olw'omusanvu. Okuva abiri olunyiriri olw'omusanvu. Wagamba nti tolayiriranga bwereere. Tolayiriranga bwereere. Akati ssebo. Omaze okunsasula mu kamunda ize. Yosomo bitegedde Bayibuli kyeveegamba mbakolisa ekyokubiri 3:6 ennyukuta etta nayo omwoyo aleeta obulamu. Gendereze.